obeere ng'oyogerera abatukuvu bo. Omwoyo gwa Mukama zijjawo magezi gange n'okutegeera kwange kwonna. Nnyaniriza gwe mukwano gy'osomesa ekibiina, kubanga ye gwe musomesa asinga. Nze Mukama Taata sirina kyendi, nze ndi kibabubi ekinafu. Nkozesa ayo omwoyo gwa Mukama, nkozesa mukwano gwange ssebo, era nzigirawo ddala amaanyi gonna agawugula okutegeera kw'abantu bo, agawugula ebirowoozo by'abaana b'Omukama, ngagaana okulaba omukisa ey'obulamu bwabwe mu linnya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Omwoyo omutukuvu gw'oba ofuga mu birowoozo byabwe, gw'oba otula mwonamu gwo Taata, balisiive nga kyo kyennyini kye bateekeddwa okufuna mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Haleluya. Mukama olunaku lwaleero tugenda kusoma ku mutwe ogugamba okwegulumiza. Haleluya. Okwegulumiza. Tuli mu mwaka ogw'okusinza Katonda. Okwegulumiza kyeki zinakitamiizewo nti okwegulumiza kwe kweteeka oba okwefuula nti oli waggulu wa buli kintu. Mu buli kimu gwe n'obeera ng'oli ayinommo, mu buli kimu n'obeera nga gwe towabulwa, ng'amagezi go gali waggulu w'abantu bonna. Haleluya. Gwe toweetoowazaako, buli kimu obeera oli waggulu. Ogwo kwe nayise okwegulumiza. N'oteekanga gwe buli kaseera olaba osukkulumye. Haleluya. Kati abooluganda nga tuli mwaka guno ogw'okusinza, Mukama ayagala abo bokka abeetoowaziza ebagenda osinza Katonda. Bw'obanga okyalimu okwegulumiza, okyalimu amalala, togenda kusinza Katonda ow'oluganda. Ate engeri nnyingi nnyo ze twegulumizaamu, naye ng'oluusi ffe tetumanyi nti twegulumiza. Yesu yeebazibwe nnyo. Mu buli kye tukola abooluganda tumanye nti kye tukikola ku lwaffe. Buli kye tulina tumanye tetulina ku lwaffe, wabula waliwo ateekeddwa okugulumizibwa. Yesu yeebazibwe. Oluusi ekitulemesa abooluganda era ne tufiirwa mu maaka ne tuba nga tetufuna kabonero maaso ga Katonda. Ebiseera ebisinga kuba kwegulumiza. Kubanga ekyamazima Mukama oluusi ayinza n'okuwa ekisa gwe n'obaako ky'okola, n'abaako wakuyisizza, oba n'abaako kyonna kyakutuusaako, gwe n'owemu okugulumiza Katonda, ng'owanika emikono n'ogamba Mukama osaanidde, naye ng'ekyamazima wamusizza dda wansi okugeza oba n'olwala obulwadde. Ng'ekyamazima obulwadde buli olabanga olwa bulijjo. Tulaba obulwadde buno ffe tumanyi oluusi ne tugulumiza Katonda ku lw'ebirwadde ebinene, naye nga bino ebyabulijjo tukoladde kisenyiga n'owona kituufu wageze n'omira empeke, naye n'otagamba nti oba Mukama weebale wamponyezza. N'ogamba bannange eddagala liri lyankoledde, kituufu liba lyakoze, naye ku ddagala eryo okukola Katonda waffe yaba yaleganyiza okukola. Haleluya. Oleme okugulumiza ekintu kyonna togulumiza kintu kyonna n'oleka Katonda. Kubanga bangi balwala senyiga, ate senyiga n'abatwala. Ne bagamba nti yefunyemu awo ekisenyiga n'ekifubafuba nga bye byamututte. Mu Bafiripi 2 Mukama atugaana okwegulumiza. Mukama ye ayagala tubeere abeetoowazizza mu maaso ge, kubanga buli bwe weetoowaza ye Mukama akugulumiza. Naye bwe weegulumiza Mukama ate akuteeka wansi. Ye tayagala baamalala, tayagala ye buli kaseera. Bayibuli etugamba Katonda waffe wa bujja, tagattibwako Katonda mulala yenna. Kati bw'obaako ky'ogulumiza kiba kifuuse Katonda wo, kiba kifuuse Katonda eri obulamu bwo. Bw'ogulumiza eddagala nti namize Panado omutwe guwona, kituufu era kituufu okyogereko namize Panado, naye manya nti waggulu wa Panado waliyo omunene asinga. Panado bw'omuwaana n'omusukkulumya kitegeeza essaawa eyo yafuuse Katonda. Mukama atugaana okwegulumiza. Ye ayagala tubeeremu okulowooza kuli, nga buli kimu ekyamazima olowooleza mu Katonda. Abafiripi 2 okutandikirawo. Kale obanga waliwo okukubagiza kwonna mu Kristo, obanga okusanyusa kwonna okw'okwagala, kubanga okussa ekimu kwonna bwe bibanga bino binaabaawo, obanga okussa ekimu kwonna okw'omwoyo, obanga okusaasira n'ekisa, mutuukirize essanyu lyange, mulowoozenga bumu, nga mulina okwagala kumu, omwoyo gumu, nga mulowooza bumu. Temukolanga kintu kyonna olw'okuyomba newankubadde olw'ekitiibwa ekitaliimu, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munne
okusinga bwe yeegulumiza yekka. Temutunuuliranga buli muntu ebibye yekka, era naye buli muntu n'ebyabalala. Yesu yeebazibwe. Bayibuli etugamba tunaaba nga tunaatuukiriza essanyu ya Katonda, tukolenga bino wammanga, tubeerenga n'okulowooza kumu, tubeerenga tulowoozenga bumu nga tulina okwagala kumu. Owooluganda omuntu eyeegulumiza tayinza kuba nakwagala kumu, kubanga ye buli kaseera ye banne bwe bali obanga balina kale tugamba tugeze nti tugambye nti kakati ku Sande